إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والألحان إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وشنو قلنا من الله سبحانه وتعالى تمتين لزان تمسوتنا قو تمواجه جدا سوكسا مدين محمد صلى الله عليه وسلم nga okusasira okwo nemirembe ebiwunira ddala abantu benyumba ye ne basahaba be bonna nabo bonna abamugoberere okutusiza ddala ku lunaku lwensonga tuwanjagira allah subanahu wataala atutase omubi sitani atulabankanya enca neggulo yarabbi tukuwanjagira owumututaase aleme okutujja kumulamwa tusobole okutuka mumaaso go nga tuli basimu gyoli yarabbi tukuwanjagira okiriza okusaba kwaffe batu ba allah balungi abakkiriza tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogwokulaba obubya buli mu kuzuula muddiini ennaku zina zonna tuzze tutambulira ku mulamu ogugamba nti okusoma edduwa zaabafu bida tulabye ebintu bingi omuwandiisi waffe mukitabo kye okumukira ate el quran lil mauta ebyo byazanyonyola nga bikwatagana ku kusomera abafu qur'aani n'atulaga nga tiwaliwo bujulizi bwonna okuva ku nabbi sallaallahu alei wasallama ne basahaba n'emirembe egyaddakaawo al quron al mufaddala emirembe egyasukulumizibwa nga temulimu wadde n'omubwati eyakola ekintu ekifaananako bwetityo so nga te tukimanyi bulungi netilaukana fehe khaira gasabakona iraihi singa mumirimu ejo singa mukusoma eduweezo mukukungana netusoma yasini ne tusoma ali fatiha netusoma ebitundu bya kurani ebyenjawulo ngaekigendeerwa cyaffe abafu bali baganilwe netumala netuli omucheere singa byali mwaka lungi bano bebandi tusose okubikola beba ndi tusoose okubikola naye bwe baba nga tebabikola kitegeeza nti sibya mudiini ediini eno tugikola okusinziira kwebyo mubaka muhammadin sallllau ali wasallama byeyatusomesa ediini eno tugikola nga tujya kumubaka muhammadi salallahu al wasallama obukwakuliza obubiri tuze tubudingana obusinziirwako okukiriza ibaada yomuntu akasokera ddala ye ikiras kwekukola ibada yonna gyokola ngaogikola lillahi subhanahu wataala kwekukola ibada ngaogikola lillahi subhanahu wata'ala akakwakulizako okubiri al mutabaka kwekukola ibaada yonna gyokola ngaogikola okusinzira ku mubaka muhammad saaal wasallama butya bwe yayigiriza amakulu kyona kyokola okikola kugoberera mubaka muhammad salaal wasallama obukwakuriza obwo obubiri bwe butakwatagana bwombi ibaada yo tegenda kukkirizibwa nabw ba oyagala otya obukwauriza obwo bwombi buyna okwaaanaobaurza obwo buyina okkwatagana bwokolakoakamu ibaada tekkirizibwa tosobola kukola lila naye nga togoberedde mubaka ibaada nekirizibwa era mungeri yemu nebwona ogoberera mubaka naye nga tokoze lila era ibaada tejja kukirizibwa nlekyo obeera mala biseera obukauriza bunobwombi butekwa buteka okubanga bukwataganye nga alimam alfudair bun iya rahimahllah bweyabinyoyola eybraby emirundi mingibda nlwsoba ba alah bulungi abakiriza mukade waffe aza tutambuza munsonga ezenjawulo inuale natulaga ebigambo byabakugu mubavunuzi wa quran bagambaki uusomera omuf quran natuleta bana haditsi bagambaki kukusomera omufu quran okutuusa lwuyatugusa mumadhahibu agabaimamu abana abayatikirira imamu abuhanifa imamu maliki imamu shafiri imamu ahmada bun hambali rahimahumllah bagambaki amazhabu ago gagambaki ku nsonga eyo obujulizi naabuleta nga bonna batulaga nti okusomera omufu kur'an bida bizule muddiini tebiriiko ndagiriro ebyi byonna abaddu abagobeere okwagala ku emyoyo gyabwe bye bakola wabula yatugamba lweyalyamaliriza nti fa hathihi akwalu ashabi elmadhahibi al, al arbaa nti ebyo nno byebigambo byabakugu mubananyini madhahibu ana nga bwe tugala bye nagamba nti ala annahu la yasiru thawabu qiraati el qur'ani almutawaffa nga bonna bagamba nti empeera ezokusoma qur'ani tezituka eirimu fu tezituuka eirimu fu wakadhalika qala ulamau alhadith wakadhalika qala almufassiruna alaihimu rahmatu llah agamba nti nawe ekityo abakugu irimu abamanyi baffe muyirimu ya hadifi nabakugu muyirimu yokuvunula qur'ani bonna bwe batyo bwe bagamba okusasira kwa allah kubabereko nagamba nti amma ulama ul usuli wabula bannanyini usulu tubamanyi bulungi agamba nti nno fa innahum istadallu bi amri akhar ani annabiyi salla allahu alaihi wasallama wahuwa sunnatu tarkiya abakugu bano nga nawusur besembesa obujulizi obulala besembesa obujulizi obulala nga nawe obuviira addala ku nabbi sallaallahu alaii wasallama bujulizi ki bujulizi bwe besembesa ye sunnatu tarkiya ye sunna eyokuleka okuleka ekintu notakikola nga oli mu kugoberera mubaka muhammadin salla llahu alii wasallama sheeke najja natugamba nti wa sunna anwain enkola yomubaka erimu emiteeko enkola yomubaka muhammadin salla llah alii wasallama erimu emiteeko omuteeko ogusooka sunnatun kawniya enkola esookera ddala yenkola eyekigambo kye yenkola eyekigambo kye amakulu nti nabbi salllal wasalama najja natugamba nti mukole bwemuti eyesunna esookera ddala era yesinga okuzitowa lwaki wama yantikanil hawa inhuwa illa wahyi yuha omubaka muhammadi sallaal wasalama tayina kyayogera okugjako nga bubeera bubaka obuvudde eri allahu subanawataala tayogera nga ajja kukwagala kwenedda buli kyayogera bubeera bubaka obuvudde eri allahu subhaanahu wa taala omuteeka ogwokubiri sunnatu fiiliya yenkola yomubaka nga tugirabira kubikolwabye nga tugirabira kubikolwa bye netumulaba omubaka muhammadi sallllahu alaii wasallama nga asadde esalayadha nga asadde esala ya doha naffe ne tumukoppa ne tugisaala omuteko ogwokusatu sunna to ekiraariyya takriiriyya ye sunna eyokuba nti ekintu kikoleddwa mumaaso ge nasirika natakinyega amakulu nakikkiriza kuba omubaka muhammadi sallaallahu alaihi wasallama tewaliwo kintu kyonna kyakolerwa mu maaso ge nga kikyamu okugyako nga yakiziiza te an en teriyo kintu kyonna kyakolerwa mu maaso ge nga kikyamu okugyako nga yakiziyiza mu kaseera awo wennyini wekikoleddwa era waakirabidde oba webakimugambidde mukaseera awo wennyini wekikoleddwa era wakirabidde nga kikolwa nga akigaanirawo eyo neebeera nga nayo efuuse enkolaye nebeera nga efuuse enkola ye kati omubaka muhammadi salla allah alei wasallama ekyokulabirako kyetuyinza okulagako ku nsonga eyo kwekuba nti nno olunaku lumwo omusajja omui ku basahaba be yajja we yali ngaayambadde empeeta ya zaabu kati nabbi sallallaal wasalama bwe yamulaba kiki kyeyakola yagikwata empeta eno nagimukwakulak namusikako kunalo nagkasuka eri namugamba nti oyinza otya okuteeka amanda gao muliro mumukono gwo nga naw olab mabye agimukwakudeko nagyikasuka eri kitegeeza nti buliro bakolanga ekintu ekicya mu maaso ge ngaakiganirawot kituzayo kuhadisiya ya salla allah alehi wasalama man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi oyo yenna abalabye eki kyange nga kikorebwa akijawo nomukono gwe wainlam yastatir fabilisaanihi buba tosobode mukono theni kyogereko wainlam yastatir buba nga tosobodde kukyogerako theni fabikalbihi theni kitami mukifubakyo naye ku nkoma yo yagamba nti waaliianwathalika adafu l imaani obwo obuba bunafu bwa imaani imaani esingira ddala okuba nga yawaggulu nnyo kwe kulaba ekintu nga kikolebwa nga kikyamu nokigyawo nomukono gwo nga nabbi salaw sallama bwe yagyako omusajja oyo yempeta naakikasukaeri ate bano abasajja baali bakkiriza baali bakkiriza kyo allah subana taala yabadula esinganga ya, ya ayuhalladina amanu kuba omusajja ono sahabi radia llahu anhu nabbi sala llaalhi wasallama kula empeta nagikasuka eri banne bamugamba nti wa gendoji ogenda ogitunda aoba ganyuwe mungeri yendala yabagamba sisobola kuddamugikwatako nga nabbisamgikasuta eri sisobola era bwaty kati webuuze kumulembe guno ekyo osobola kikola ikyokudamu nti allah yamanyi nolwekyo sunnatu ikirariya kyekyo kyonna ekikoleddwa mumasoge nasirika natakinyega kyekyo kyonna ekikoleddwa mumaaso ge nasirika natanyega kiba kifuuse kyamudini ekyo kyonna ekikyamu ayogererawo ntietyo kikyamu era nakigjawo omuteko gwokuna sunnatu n tarkiya ye sunna eyokuleka eyo nno sunna eyo eyokureka temanyiddwa nnyo temanyiddwa nyo mubantu agamba sheekhe nti wamin sunna ne rasuni ellahi salla allahu alehi wasallama mawarada lafudan wakaua munkoleyo mubaka muhammadi sallallahu llahalehi wasallama mwemuri ebyo ebyajjibwa kuiye ebyayogerwa nga bijgibwa kuiye lafuhan nga bigambo byafuluma kurulimi rwe lafuvan njatula wa qaulan nebigambo wamin sunanihi ma warada halan wa amalan ate era mu sunna ze munkolaye byebyo ebyajya nga biggira mumbeera ne mwebyo ebyakolebwa mbeera ne baawo nabbi sasama naabaako kyakola basawaba ne bakiraba ngaakikola nga bwolaba olunaku lumu nabbi salla allah alai wasaalama yayagala okufuuyisa naagenda mukimu ku bifo ubaasulanga ebisasiro eyo mumiti gyentende naafuisa ngaayimiridde huthaifa radillahu anhu yatunyumiza naafuisa ngaayimiridde ekyo nekitegeeza nti nabbi salla llah alai wasallama okufuisa ngaayimiridde kikirizibwa mudiini kikkirizibwa mudiini kati abamanyi nebatuleetera nga batugattira hadisi mama ofe aisha radia anha oyagambira nti oli bwakugambanga nti nabbi sall llau ali wasallama yafuisaako ngaayimiridde omanyanga nti akulimba asituu kati abamanyi batugattira hadisi eyo ne hadisi ya hudhaifa yagamba nga nti yalaba nabbi salla llau ali wasallama ngaafuisa ngaayimiridde nebabitugattira nti maama wafe aisha kyeyogera kituufu kuba ye tiyamulabako ng'afuuyisa ng'ayimiridde kuba ebiseera ebisinga yabeerangaka era yamulabangaka bwe yabanga awaka ng'afuuyisa asutami naye wano ekifo kye yalimu tekyalivvere seefu era kwe kusalawo n'afuuyisa ng'ayimiridde kati abamanyi batunyonnyola ne batugamba nti huthaifa yatambulanga neenabbi sallllaali wasallama ebiseera bisinga obungi nolwekyo yalaba ebyo mama waffe byataalaba bombi batuufu naye tubigatta tutya nti bwe kityo bwekiri oli tiyatambulanga naye ate ono yatambulana naye biseera bsinga obungi nolwekyo yamulaba ati ne batugamba nti ekisingako obulungi kwe kufuuyisa nga osutamye kuba kyekyasinga okuyitirira mu nkola y'omubaka muhammadi sall llahuali wasallama ekyokubi ne batugamba nti bw'obeere ofuuyisiza ngaoyimiridde olina okwegendereza okuba nti omusulo guno bwogufuuyisa tegujja koona eri wansi ate gusammuke gukuddire kuba ekyo bwonaokikola ojja kuba ogwa muhadisi ya ibunu abbas radillahu anhuma nabbi salllaalwasallam ayita ku kabuli bbiri nga mukabuli ezo bannyinizo yuazabaani babonyabonyezebwa wama yuazabaani fe kabiiri nabisasamagamba oloza kiki ekibabonyabonyesa mukabuli zino amma ahaduhuma lamu yastatiru min albawli wabula omukubo teyeekumanga mu sulo obwe yabanga afuuyisa nga gumusammukira wa amma al akhar ate naono omulala kana yamushi baina nnasi binnamiima yatambulanga wakati wabantu ngaagenda atambuza engambo yensonga lwaki babonyaabonyesebwa nolwekyo ekikolwa kya nnabbi salalwasalama kyetwagalamu muhadiisi eno oba kyetwagala mu kyafayo ekyo ekya huhaifa nti yalabwa ngaafuuyisa ngaayimiriddefuukyddiinibnti bn airaala eyali ayogera ku nkola y'omubaka yagamba nti omubaka muhammad salla allah alai wasallama bwalabibwa nga akola ekintu kabe ngaakikoza omulundi gumu oba akikoza emirundi lukumi kyamuddiini nebonaokola otya kyamuddiini b hutaifa yamulaba omulundi gumu toja okusagayo hadise ndala yonna so nga te yemama waffe agamba nti nedda bulaba ngaayogera bwaty omanyaa nti akulimba naye huthaifa ye yamulaba era abamanyi hadiisi bagikakasaawo kitegeeza nti omulundi ogwo oguma gwe yalabibwako ng'afuuyisa ngaayimiridde kyafuuka kya mu ddiini naye abamanyi ne batwekesa ne batuwoninga ne batulabula nti tuyina okwegendereza bwe tuba tugenda okufuuyisa nga tuyimiridde sheka agamba nti waminha mawakaa tahta ainaihi wa baina yadaihi falamyunkruhu w mwebyo ebiraga nti nkola yambaka mwemuli ebyo ebyabaawo mumaaso ge ng'alaba falamu yunkiruhu ala faairihi natagaana oba natatamwa ono akoze kino ekikoleddwa mumaaso ge wa akarrahu nakikiriza n'akikkiriza kyekaaga nti no fahiya sunnatu takriiriya eyo nno ye sunna eyokukkiriza ekintu ekikoleddwa mu maaso ge n'atakifaako kitegeeza nti kikkiriziddwa era kifuuso kya muddiini ogugwe muteeko gwa sunna ogwokusatu wahunaaka sunnatun ukra mansiyatun sunna eno yerabirwa la yaltafitu elaiha kasiron min annasi bantu bangi sunneeno bajerabira bajifiisa teri noomwagifaako mubantu okuja kaabato ninye wafiiha hallu kasieri min al ishkalaati wa hiya sunnatu tarkiya sunneeno ye sunna eyokuleka sunna eno singa twali tujyekwatako yandibadde etumalira ebizibu bingi yandibadde etumalira ebizibu bingi mudiini eno byetugwamu agamdu mayahiya sunna tutarkiya sunna eyo eyokuleka yerwa agamba shekh tehiya alamuro allai ama ddafiu lifiilihi ye nsonga okugya neebaawo nga waliwo obwetaavu waliwo motivu y'okukola ekintu ekyo walam yujadu maaniun yamunau min filihi ng'era tiwaliwo nsonga yonna eyinza ttugaana kkola kintu kino nga tiwaliwo nsonga yonna eyinza ttugaana kkola kintu kino waliwo obwetaavu waliwo obwetaavu obweekintu kiguddewo waliwo obwetaavu obwokukikola ng'ate tewaliwo nsonga yonna etugaana kukikola thumma tarakahu rasulu llahi salla llaale wasallama ensonga eguddewo waliwo obwetaavu bwokukikola era kati waliwo nsonga eganyisa kintu kino kikola kati nabbi salla lla alehi wasallama umulembewe bingi ebyaliwo nga waliwo obwetaavubwa okubikola ngera tiwali kigaana thumma tarakahu rasulu llahi sala allaalehi wasallama walam yafuaaluhu naye enabi saawasalama n'kireka n'takikola fatarakuhu sunna nolwekyo kitegeeza nti okuleka ekintu ekyo ebeefuusa enkolaye wafi'iruhu bidatun wabula ata okukikola eyebera bidaa kuzula mudiini kati sheee yaleeta ekyokulabirako wano ebigambo bingi tugenda kulondamu yaleta ekyokulabirako wano kirimu ebigambo bingi naye tugenda kulondamu bzinillah sheekagamba nti wamin amuthalati dhalika ekyokulabiraku kituyinza okuleeta wano ku nsonga eyo kandi anabiyi sala lah alahi wasalama usalli l edaini fi musalla l edi nabbi salla llaaliwasallama eswara ya idi tuzumanyi idi ebiri idi el aloha neidi elfitiri yazisaliranga mucererezi bedahili elmadinati nabawiya nabbi salla llah alai wasallama eidi zino yazisaliranga mukererezi emadina mukibuga cya nabbi na noomuzikiti gwe gulyawo gwe tumanyi obulungi nti gulimu empeera esala emu eswala emu gyosaliramu ofuna empeera lukumi okusingako kuswala gyosaliremu mizikiti emirala gyonna ngogyeko haramu yemakka wannansu yakubijuuna li salati elidaini abantu bafulumanga okgenda okusaala esala ya iidi la fi waktin muhaddadi kma yakunu fi shani salawati alamsi esala eno abantu bafurumanga ogenda kusara esala ya idi a tewaliwo kiseera kiri specific ngabalaba muswale endala etano ezimanyidwa ezempaka wa innama yara elimamu daalika fayubtiu shaian ma besalati fi salati idi alfitiri agambah wabula ngaekyo kisinziira ku imaamu imaamu akeereyamu ko essola ya idi l fitiri min ajiri an yafuruga al musulimuuna min adai zakaatlufitiri abantu basobole okumalayo abantu basobole okufuna omukisa abakereyemu okuba nti batola zakaatrfitiri wausrehu saian ma fi idl adha min ajeli an yansarifa nnasu lidabhe adhiyatihim takarruban elallahi jalla waala ate newabeerawo okwanguyiriza ku swala ya idel adoha abantu basobole okuvaamu mu swale eno bagende bbb bagende basale ebisolo byabwe ekyonokibanga kyebasembeza kumpi n'omulezi wabwe allahu jalla waala olabye nabbi salla llah alehi wasallama esswala eno yagitwalangu mukisaawe mu biseera ebitali bikomeke nga bwolaba esswala zina ettaano fa nnansu yusalluna fi dhahali lbaladati wa yashhadu salaata jamiu ahla albalada abantu bakuŋŋaana kati ku nkola eyo eyokuba nti na abantu basaalidde mkisaawe basalidde mukyerereze fal hajatu da'iyatun ela dafel qawiyi ndooza olaba abantu bano olwokuba nti bakuŋgaana nga bangi waliwo bwetaavu nga bwamaanyi ela l ilami bewakati sola okuteekawo okulangirira oba okutegeeza abantu ebiseera byesswala eno bel adaani mathalan kati ngaokwaziina bele ekaama oba nga okuyimirizaawo okukima eswala bekawuli aswala ta jamia naekigambo nga aswala ta jamia nga bangi abazuuzi muddiini bwe bakikozesa sheekaga nti waliwo bweta obuokutegeeza abantu nga tweyambisa emu ku mbeera ezo oba okwaziina oba okukima eswala gobwu okugamba nisalati jamia beayi suratin min asuwari mumbeera yonna gy'obaokozesezza min ajiri anoolima an surua fi salati l edi abantu basobole okutegezebwa bamanye esara ya idi egenda kuimirirawo fadafiu maujuudun olabye motive weri obwetaavu obwokutegeeza abantu webuli

obwetavubwe buli nabbi sal laalw sallama yateekawo omwazinyi oba yateekawo abaazinyi abaazinyi bano babere nga baaziina bategeeza abantu nti esswala yina etuuse era omwazinyi bwebayitawo akaseera naakima esswala n'akola ikaama okutegeeza abantu ndi kati chino chechisera imamu agenda kuingira mussala nowecho mweterezi falaisa hunaka maniun yamna'u an yakula sallallahu salllahalehi wasalama li bilalin, au ibni ummi maktumin radhiyallahu anhuma yakulu lahu adhinu lisolati lidi wano tiwalihwo chintu chonna choinza kuleta nga kyaziyiza nabbi sallallah alhi wasalama okulagira biraali oba ibuni ummi maktuumu tumumanyi ono yali musajja muzibe naye yali mwaziinyiwa nnabbi salllaalwasalama tewaliwo nsonga yonna yali yamugaana kugamba omu ku abo nti azinu li solaati l iidi yaziina okole abantu olw'essola ya iidi so nga ate era bwodda yeemabega nabbi salla lawsalama buli lwe yabangako ensonga yonna eguddewo nga yeetaaga abaisiraamu yalagiranga biraali nti yaziina nga biraali ayaziina era abantu bwe baawuliranga okwaziina nga kubaddewo mu biseera bitali bya sswala baamanyanga nti omubaka atwetaaga nga badduka misinde naye ku iidi n'obukulu bwayo teyagambako sahaba n'omu nti nno owaaye yaziina noolwekyo addaafeo maujudu obwetaavuwe buli ensonga eyandibaddemufiirako okulagira okwazina weri bay huwa maujuudun bel elhahi ensonga eno weri with agence nkulu nnyo le anna ladada kabirun omuwendo gwabantu mungi abagenda okugenda okusaala wannasu yusalluna fi dahili elmadina annabawiya wannasu yusalluna fi dhahire elmadinati annabawiya filmusalla abantu nga bayina kukunganirawa kumusalla mukereresi kye bagenda okusaalira syekagamba thumma innahu laisa hunaka waktun mahduudun kati wano kitulaga nti tewaliwo kiseera kigerekenti kino kyekisera kyitulina kusalirako esala ya idi waddengaojjakusanga nga waliwo obujuji obtla nti nabbi salalawsalam eswal en yajanguyanga esal yaid yajanguyanga idh ngagisala nga enjuba yakavaayo bweti ekigere kyekaaana nomuwunda gweffumu ate ifitri ngby ekigere kyekanaana nemiwunda gyeffumu ebr ngasheeke bwatulaz wali emabega nti waliwo okulindirizaamu kuyide lufitiri abantu bamaleyo zakatu lufitiri wabwe mukumugaba ate kuyide ladoha abantu banguwe basobole okugenda okusala ebisoro byabwe kati agamba nti falau anna annabiya sal llah ali wasallama ma wujudi hadha addafiro amala wahidan min al ashabi an yuazzina lisalati al idayni au hatta lil iqamati ليعلم الناس أو حتى بقوله سائحا الصلاة جامعة الصلاة جامعة على الترغيب مع النسب جامعة على الحال فما الذي يمنع من هذا شيخ انت نبي صلى الله عليه وسلم بيان يا قد اوكولا awamu nobwetaavu buno bwaliwo obwetaavu bwebuli obutekesawo okwaziina oba okukima esala ngaekigendeerwa kutegeeza bantu ati abuuza nti kiki ekyandibadde kiugan okukola ensonga ey kiki ekyandibadde kimugana okuteekawo okwaziina obujulizi we buli muhadisi munkola yomubaka muhammadi sallalwasallama esola yaidi yasalibwa nga bila azaani wala ikama nadiisi weziri zitulaga ekintu ekyo kyekyandibadde kimugaana agamba nti ma lladi an ya'mura rasulu alayhi wa wasalama wahidan min ashabihi min al muazinina an yuzina au yuqima aw yakula asalaata jamia dala dala si kyeekyadibadde kimugana omubaka aalaal wasalama okulagira omukubasahababe wa nti yowaaye yaziina obakima obakowola abantu ng'okozesa ekigambo tya solaatu jamia kici ekyandibadde kimugaana la yujadu maneon tewaliwo kimugaana wadde afewo maujuudun obwetaavu oakukola ekintu kino webuli wama'a alika tarakahu rasulu sal llalwasalama awamunaekyo tewalikimugaatbay natakikola ma a ojode dafire obwetaavu we buli wa intifaail maneo ekimuganda tekiriiwo waliwo obwetaavu obwokutegeeza abantu nti tugenda kusaala waliwo obwetaavu obwokutegeeza abantu esuale egenda kusaalibwa mu kiseeraweekiti nga tuyitira mu makuba aga agamanyiddwa abantu mwe bategerezebwa ebikwatagana ku swala zina ettaano swala zampaka naye no swala ya mpaka naye lwaki wali yateekawo omwazinyi wano naatateekawo faswala a taruku sunna olwo nekiba nga kifuuse nti okukireka kino yenkola y'omubaka even taruku l ahani wal ikama wakawli assalata jamia fi l aidaini sunna olwo nekiba nga kitegeeza nti okuleka okwaziina n'okuleka okukima wadde okosa ekigambo solatu l jamia ku lunaku lwa iidi oba ku kiseera we tuba tugenda okusaalira essola ya aidi kibeera sunna okubireka ebigambo ebyo yebeera enkola y'omubaka muhammadi sallllah alei wasallama wafi'ilu dhalika bidatun okubikola eyo ebera bida okubikola ebeera bida kyekagamba nti fahaatha sunnatun tarkiya eyo nno ye sunna eyookuleka nabbi salla allahu alihi wasallama teyasaala sola ya idi ngeriko okwaziina wadde okukima nolekyo nafa abaza oluvanyuma ymbera tujireka tetwaziina era tetukima eo kocikola eco kocikola obookoza ebidaa kubakimanyidwa kana rasulullah salwasalama yakuruju yauma alfitiri wala aluha ilamusalla omubaka muhamad slama kimayidwa yafulumana nagenda klunldfti nnldauh nagenda ryefawasalrw السورية يمير الزبوء عنقوه بلا أذان ولا إقامة وعندما يأتي الى أذان وده أو كوكيما حديث يا جابر نائب نباس نابل صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدة غير مرة غير مرة قولي أن جابر يا جابر رضي الله عنه جابر بن سمرة رضي الله عنه أن جابر بن سمرة raila anhu sosi jabiri bun abdllah ndda no jabiri bn samura muslimu musirimu nasala n nabbi sall al wasallama di omurundi ogutali gumu wala marrataini wadde gitali amakuru amakulu nasala na minji bila aanin wala ikama tewaliwo wa aani wadda okukimaunabas لم يكن يؤذن يوم الفطر ولا يوم العضحة طوال وقوع كروا يد العضه وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العيد بغير أذان ولا إقامة حديث ذو نزل متفق عليه إذا حديث ذو نزل عليه النبي صلى الله عليه وسلم يا سالي نتوال وقوع الزنا ibn ibnam wakana sallallahu alayhi wa wasallama idhan ntaha ila al-musalla akhadha fi solati a solatmidi yabanga atuse awasalirwa ngatandika okusala min ghairi adhanin wala iqama ngati waliwo azina wadda kukima wala kauli salatu jamia wadde kigambo nti salatu jamia nolwekyo wa sunna nlafausiumindalika olabye sunna bwebutakola kyonna kwebyo kwaziina kukima wadde okozesa ekigambo asalaatu jamia noolwekyo okubireka ye sunna yenkola y'omubaka awamu n'okuba nti okwaziina n'okukima bya mu nkola ya mubaka muhammadi sala laiwsalama kuswala endala zina ettaano ezimanyiddwa noolwekyo ku sala yaidi okubireka yesunna wafe elo thaleka bede atun okubikola bidea kati bakeerenkya nogamba nti no mwazi ina e tutegeeza abantu tugenda kusaala sala yaidi oba ozudde mu ddiini lwaki nabbisawasama waliwo bwetaago gokutegeeza abantu naye tiyekikola kitegeeza nti oli mubaka yakoleranga ku biragiro bya allahu subhanahu wa taala yakoleranga ku biragiro bya allahu subhanahu wa taala talina kyeyakolanga okugjako nga kimulagiddwa nolwekyo kyeyaleka naffe tuleka nolwekyo kyekalesa ekyokulabirako ekyo okutulaga nti obwetaavu bwaliwo obwetaavu bwaliwo waki esala eno nkulu nnyo esalayaidi abantu bangi bafurumanga ugenda khusa annasu yakhrujuna jamian bfbantu bangi bafurumanga, bafurumanga. Walati la tusalli takhruju aidan naabantu abalinganga sibasaze nga nabo bafuluma hatta alhaidu allati la salata laha tadhabu khalfa almusalla hatta n'abacyala n'okutusa abakyala abali mu nsonga abatagenda kusala naye nga balagirwa okufuluma nabo bagende baberewo wali mu kifoawasaalirwa tashhadul khaira wa jamaata al musilimina baberewo okujulira baberewo mu bulungi buno n'okuwesa ekitiibwa obusiraamu abasiraamu bangi bakuŋŋaanye fanasu jama yahurujuna rijalan wa nisa'an wa shieban wa shubaban abantu bangi bafulumanga abasajja abakazi abakulu abata abavubuka hatta llati la tajidu thauban tastairu thauban min ohtiha okutuusa n'omukyala atayinanga lugoye nabbi sasama naamulagira nti genda weeyazuka lugoye okuva kumugandawo min ajli an tashhada fihi elida omuntu ono nayeera asobole okuberawo waalhaizu allati la tusalli tadhabu aidan min ajli an takifa waraa almusallah nono omutyala ali munsonga tumuogedekaiaa naye eranga naye enabi saalama amulagira afurume agenda aberewo okusala be kutandika yabeera bali litashhada al haira wa jamaata al musilimina awamu n'obukulu obwo bwonna naye nabbi sala laiaw salama tiyateekawo kwaziina wadde okukima wadde ekigambo solatl jamia nolwekyo ebyo byonna okubikola ebera bidaa ate okubireka yebera sunna nolwekyo fahatha sunnatun tarkiya eyesunna shekhe alisi ekyokulabirako ekyo okutulaga sunna eyokuleka kakati badu balah balungi abakkiriza tuddeyo kunsonga gyetuliko nayo eykusoma uran nga tugisomera abafu uran yen yakkira kunabbi salaalwasallama obwetaau webuli okusinzira kubano abazuzi abagisoma balaa ntino obwetaau webuli okusoma kuruaani eno nga esomerwa abafu baabwe basobole okufunamu obulungi kuruaani eno yakkira ku mubaka muhammadi sal llaali wasalama nabbi salaslma yafiirwa abantu basahaba bafa basahaba bafiirwa kuruaani ng'ekka obwetaavu bwaliwo bwe kiba nga ddala obwetaavu ku mulundi guno oba mu kiseera kino we buli ne ku luli bwaliwo naye nabbi sall la ali wasallama teyasoma quruaani eno ng'agisomera abafu era tiyalagira wadde okuyigiriza basahaba be babee nga bagisoma nga bagisomera abafu baabo nabbi sasama yafirwa bawala be babiri baafa mutabani we iburahimu yafa eyamuyungula amaziga eyamuyungula amaziga muganda we jaafali yafa ni basohaba abalala baafa mu biseera bya nnabbi sall wasalama abaffe lwaki teyabasomera quran nga quran yaliwo era ngaekka gwazze oluvannyuma emyaka miyitirivu obungi egiyiseewo gwotegeera obulungi bwa quran eno okusinga oli yennyini gwe yakkirako oba okusinga bali abaalinga naye allahu subanau taala be yapureizinga mu kur'aani rathih anhum gwobasinga ekyokuddamu n'edda n'olwekyo bw'abanga nnabbi sal laal wasalama teyakikola awomu ne kuruaani nga ariwo ng'ere esomebwa era ng'esomerwa n'abalamu ekyo tukimanyi ng'esomerwa abalamu arrokoya ashariiya kuruaani eno ng'esomerwa abalamu kubaddagala lwaki bwe banga yasomerwanga abalamu nnabbi salaiw salama teyagisomera bafu kuru aani yali esomerwa abalamu era kuru aani yaliwo n'obwetaavu bwaliwo naye nnabbi sala aiw salama teyagisomera bafu wabula yagisomera balamu noolwekyo kitegeeza nti nno ekintu kino okukikola oba ozudde mu ddiini bw'abanga nnabbi salla llahu aleii wasallama yakireka naawe oteekwa ku kireka leka kuteekawo kkubo lyakuzuula mu ddiini man ahdatha fi amrina hatha ma laisa minhu fahuwa raddu oyo yenna atekawo ekkubo azuulawo ekintu kyonna mu ddiini nga si kyamu kimuddizibwa gwe omugoberezi naakugamba man amir amalan laisa alaihi amuruna fahuwa raddu naawe gwagoberera obugoberezi nti nasanga bakadde bange bakola nange enkola nga kyokola tikiriko ndagiriro akugambye kikuddizibwa mani amir amalan lisa alaihi amruna fahuwa raddu akola ekintu kyonna nga tikiriiko ndagirira okuva gye tuli fahuwa raddu kimuddizibwa bigenda kukuddizibwa omala biseera nolukibaddu allah bulungi abakkiriza ensonga ene eteekeddwa okuba nti etegerekeka bulungi tetusomera bafu quraani kuruan tugisomera balamu nga baluwadde abafu tetugibasomera kalla wallahi singa kyali bwe kityo nabbi salallahalh wasalama ne basahaba be bebandi tusose okubanga bagisoma barak llah fikum wajazakum lah hairan kakati waliwo obuzibu abantu bangi bagenda nibekwasa kati nga kusolatitarawih nti nabbi sallalai wasallama yagireka teyagisala kati ate umaru najja najitekawo na bweyatekawo ko eigamba ekigamba nti neima albida haihnacengera ha, kino cirungi nnyo kati abantu abamu ababuyabuya bekwasa ekintu ekyo mmutugamauno tukola bida umaukatabitiyakola bidaa najiwananoiwana binlah ensonga eyo sheke yaginyonyola wano bulungi nnyo allah bwana batuwadde obuwangaazi wetugenda okutandikira olwairetugenda komwano beinlah nsaba ebigambo bino bibere bya mugaso kumulundi ogujya tujja kunyonyola ensonga eyo nebe gwannabbi salawasalama waliwo obwetaavu bwensonga okuanya abantu okusaalira mabe gwa imaamu omuea ate nga wuliwo n'ensonga eganyisa waliwo ensonga ekuŋanyisa abantu emabe ga waimaama omu ate waliwo ensonga eganyisa kati nabbi sala aliiwaw salama n'agenda nensonga eganyisa yasaaza abantu ennaku ssatu n'alekerawo olw'ensonga eno eganyisa yeruwa yatya hashiitu antufurala alaikum yatya nti esale n ejja kufuuka yampaka faithen oluvannyuma lw'okuvaawo lwa kina ekiganyisa yaudl amuru ila l asiri ensonga tugizzaayo ku kikolo kati kino ekyali kiganyisa omubaka muhammad sawsalam agenze tewa kyaliwo tteeka lyonna likka era tewa kyaliwo ensonga yonna eyinza kulaalikirbwa ku bantu n'olwekyo ensonga tugizzaayo ku kikolo olw'obwetaavu buno obuliwo

أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته